Mulungi alaba KSTV agaleero natwakugambye tukyali Gomba, amakanda tugasimbye Gomba, era nga wano tuli ku kitebe ky'eggombolola ey'Empenja. Ekitebe kino kya byafaayo nnyo kuba kirimu ebintu bingi, naddala obyetooloolera ku lutalo lw'ameenunula. Tugambiddwa nti ekitebe kino abajaasi b'Obote wano waliwo enkambi yaabwe we bakwatiranga abantu ne babatwala kiri mu nnyumba mwe baba bakuumiranga ddi, oluvannyuma ne babaggyayo ne babatta. Tuli wano era tusanze omwami omu ku baaliwo ng'olutalo lunyinyitira, naye agenda tuwa ku bitonotono byajjukira ku lutalo olwo, lwatandika lutya, lwamusangawa. Y'emboozi gye tugenda okulaba olunaku olwaleero. Tukwaniriza musajja wa Kabaka ku KSTV agaleero. Erinnya nze Aneti Namatovu. Nsaba weeyanjulira abatulaba, otubuulire ne ku mbeera olutalo luno lwakusangawa, wali wa myaka emeka, bye walaba mu lutalo olwo. Sooka weeyanjulira abalabi abakulaba. Abalabi abandaba, mbaniriza nnyo, basebo ne banyabo. Erinnya lyange nze Sempala Isirairi, omwami wa Kabaka era atwala eggombolola eno mu Bwakabaka bwa Buganda ng'eyitibwa Mumyuka Mpenja, mu ggombolola yaffe ewebwa Mumyuka Mpenja mu ssaza Gomba, erikola amagombolola ana negakola Gomba. Ku nsonga eyo embuuziddwa nnyabo, ensonga y'olutalo olwa Amini, Amini Obote, ate era n'Amini nalulabakokko, kubanga mu kiseera kino ekifo kino kyakozesebwanga okusookera ddala ku Amini. Bajja abasirikale ne babeera wano ne bakampinga wano ku lutalo olwaliko gye twayitanga Saba Saba, ne bajja ne bakola zandaaki kuno, era ebifo bye baasimanga nga batugamba byebakangamu abasirikale babiri babiri, era ebinnya bino bikyalagibwa, marks zaazo zikyalabika we baabeeranga. Oluvannyuma amangu ddala mu yali 79, nalina emyaka nga 8 ku 9. Kakati awo Sabasaba nejja neyitawo nga twabayitanga abasajja Abaisirayiri abajja abakozesanga sabasaba ezo. Abasajja abaamini ne baba nga badduka okuva mu kifo kino. Oluvannyuma amangu ddala ate olutalo lujja lutandika olwa Mwami Museveni awamu ate era n'Obote mu meenunula ago ge tuyita ameenunula. Abasajja abo ab'Obote ne Mwami Museveni nga ayitibwa omuyeekera, bayitibwa abayeekera aba side eyo. Bwe batambulanga, bwe batambulanga, naye nga abaami bano aba Obote baatuuka ekiseera ne batandika okutirimbula abantu, naye nga bateega emmotoka. Twalinanga wano baasi zaffe nga ziviira ddala wansi Sembabule, Maddu eyo, naye nga n'emmotoka endala zaalingawo entonotono ezikozesebwa mu ntambula y'abantu. Nga bataddewo road block wano, nga bajjamu abantu ne babateeka ne babaaza, nga baaza emmotoka eziba ziyitawo. Bwe zaavanga awo nga bakugjamu, bakwekengeranga nga bakugjamu. Oluusi kyajjanga nga kigundi kisiisi nga kikutwala butwazi bantu yenna yenna, gwoba gwoli tebakwekengedde oba bakwekengedde, nga bakuyoola buyozi, nga emmotoka bagitikkulira nga babagamba mwambuka. Teri ngaali ya panda gaali, naye panda gaali kigwa bugwi, kibanga kiddo nekigwa obugwi nekijja naye kino bateeganga buki buteeza abantu abatambula nga basuubira nti abayekera abasirikale ba Mwami Museveni mwe bakola ki mwe bali. Bwe bakusanganga ku kasere, waliwo bwe bajjamu wano. Ekiseera ekyo nali ntuuse mu myaka 13, 14, nga ntegeera bulungi nnyo. Kati waliwo bwe basangako nessere ku gundi ne babagamba nti bayekerera, babajjamu abantu balinga munaana ne babajjamu. Twali baana bato nga tusoma awo Mpenja, wano Empenja ku primary, ne babajjamu ne batwala wano ku ggombolola. Twalinawo bannaffe be twasomanga nabo ku kiseera ekyo, ng'omwami ow'eggombolola nga wali asulawo, bamuyitanga mugenzi Kanani, yatwalanga eggombolola eno mu kiseera ekyo. Naye twalinga tuzzeewo nga naye bateekayo abantu abo, babapakira mbuyumba buyumba ku nnyumba eno eyaffe ey'obwakabaka, era gyendimu emanju eyo waliwo enzimba yaayo, naye bye baafuulanga obudukulu ne bapakiramu abantu nga 100, ne bapakiramu nga bapakiramu pakizi. Lutuuka akaseera ak'olweggulo, ffe nze nali mbeera kumpi ewa jjajja wange, naye ng'ogenda okuwulira abantu babakkiriza nga muwulira masasi masasi. Oluusi mubasanga nga babayisaako, bakutte endebe, babagamba tugenda kuleeta musenyu, mugenda kuleeta musenyu. Mugenda okuwulira nga amasasi oba batutta abantu abiri, abo tebadda. Kale mu mbeera efaanagana ng'eyo, ekiseera ekyo bwe kyatuuka, abasirikale bano Museveni nga atandise okusembera, ne bawaŋŋangusibwa abasirikale ba Mwami Museveni, beeyongerayo. Kakati ate ne Mwami Museveni bwe yajja n'akuba amakanda wano, era n'akola ne kampu enkambi e side awo ekiriri ku tawuni yaffe etulinaanidde ey'Ekiriri, ne bakolawo enkambi yaabwe. Era aba Museveni abo bagumbawo nnyo okumala ekiseera kiwanvu kye siryerabira mu bulamu bwange. Taata wange yanoonyezebwa nnyo n'ente ze ne ziriibwa, naye twenyamira nnyo okutuusa n'ekiseera kino. Babasuubiza okwasasula ebintu byabwe Mwami Museveni bye baalya, naye n'okutuusa ekiseera kino tebalina ke baali balabye. Oyogedde ku andaaki, twagala otutambuzeeko ng'otulaga ebitundu omuli andaaki ezo z'ogamba nti ogambye abasirikale ba Amini be baazisima, naye ate nga ne mu lutalo lwa Meeninula zaasigala zikozesebwa. Kakati nyabo, wano wetutuuse, ekinnya kino okiraba. Kimaze ebbanga ggwanvu, era bw'oba okitunuulidde kimaze ebbanga ggwanvu ne kimeramu n'omuddo, naye nga bye bimu ku byo. Kati kino okiraba kiri wano, ne kiri ki kiri wali, ne kiri ki kiri wali. Kugamba balina engeri gye olwa security yaabwe nabo gye baali bakola ki bakozesa ekyo ne kiri babikolanga nga biri mu layini, era obiraba nti biri mu layini, ne kiri ki kiri wali. Kati ne bw'odda era sayidi z'eri sayidi wali wali nnyumba eri gy'olengera, ennyumba eyo nayo yakozesebwanga, naye nga esulamu abakulu ab'ebitiibwa mu magye be basuza n'emmanga wano mu sayidi ey'eddwaliro lino ly'olaba wammanga awo, era babyeyambisanga okulabika nti basulamu ne basinziira awo ne bagenda. Ate n'abantu era babajjanga ne bajja mu kyalo, mu kyalo ewaffe, kubanga ffe twalinga kumpi, naye nga obukoko babulya buli kamu, nga mmere nga bagitusombako, naye ekirungi nti ebiseera ebyo twalina emmere era tetwakaaba njala. Kati mu mbeera awo ng'olutalo lukendeddemu, tusiigire ekifaananyi ekyaliwo oluvannyuma lw'okutegeera nti ekitundu kino abayeekera bakiwambye oba abajaasi ba President Museveni bakiwambye. Mbeera ki eyali mu Mpenja wano gy'ojjukira? Embeera gye nsingira ddala okujjukira be bantu okuba nti baasigala tebakwatibwa nga luli bwe kyalinga, ng'era abantu tebakola ki, tebeekengera. So nga ate wali mu kiseera kiri bannaffe abamu waalingawo omukyala bamuyitanga na Nassali, n'omwami bamuyitanga Masaaba, n'omulala Sokolo, n'omulala wa youth bamuyitanga omwami Lubega. Abo baakola kinene nnyo nga abantu babatirimbula, era kitange yali ku lisiti ey'abamu abagenda okukola ki, okuttibwa, naye abamu baabatta, naye abamu ne Katonda n'ababikkako ki akasubi. Era kyensingira ddala era okujjukira nga bamaze okuwamba akatundu kano, oluvannyuma waakolebwawo enteekateeka ne tulabika nga abatandika okuddamu okusoma, kubanga ebiseera ebyo jjukira amasomero gaggalwa. Akuddira mu luyimba taluwoomya. Musajja wa Kabaka Israel Ssempala akunnyonnyodde embeera eyali mu Mpenja nga bw'olaba. Mu kiseera kino tugenda kweyongerayo ku nnyumba ze batugambyeko nti muno ate abasirikale bwe baavanga wano ku nkambi nga bayodde be bayodde, baabatwalanga mu nnyumba ezo mwe baabakuŋŋaanyizanga, ate gye baavanga okuboolekeza emmanga eri gye baabattira awali obuwanga. Katweyongereyo ate n'eyo embeera tusobole ogikutuusaako. Kino kye kimu ku bisenge ebyateekebwangamu abantu abamaze okuwambibwa abasirikale b'oku biseera bya Obote. Obote 2 tandikira ddala mu 81 okujja ddala paka mu 85, kubanga 85 Mwami Museveni yali amaze okusembera mu kitundu kino ekya Mpenja, ng'era abasajja aba Obote bamaze okulabika nti bawangangusibwa nabo ne badduka ate okweyongerayo mu bitundu ebirala. Wano ne baba nga bamwamiddwa, naye nga kino kye kimu ku kisenge nga bapakiramu abantu nga 100. Akasenge kano nga bw'okalaba, kale oluusi abamu basanga bafiiriddemu, oluusi abamu basanga babataawa butaayi, oyo nga bakasuka wali, oluusi nga bateeka ku mmotoka nga batwala nga bayiwa eri mu kasooli w'eggomba. Kano ke kasenge akookubiri. Bwakulaba nti wano wabomose, era embeera eyalimu baafukangamu omusulo mu mbeera yonna abantu be basibiddemu, era kwe kulaba nti wafaanana kati mu mbeera ng'eno. Naye kati okuva obwakabaka bwe bwaddizibwa ebyabwo, tuli mu nteekateeka eddaabiriza ekizimbe kino, naye nga tuli mu kuyiiya kulaba wa we tujja ssente. Nze nga nze akulira eggombolola eno, wa we tujja ssente okulabika nti tugezaako okuzzaawo ekitiibwa ky'ennyumba eno ey'obwakabaka. Ekisenge kino nga bw'okiraba nnyabo, bassekabaka bonna bajjajja ba mukadde waffe kaakano Mwenda Mutebi waliwo olwaleero bwe baakyalanga nga bakyadde mu magombolola gaabwe, kubanga ate lino lyali ssaza olubereberye, kubanga essaza lyatandikira eri ewaffe gye banzaala ne mukulu wange Ssenoga Fred, gye batuzaala gye bayita Endimulaba, essaza lya Gomba gye ekitebe gye kyasookera, ne kivaayo ne kiddizibwa ku mutala guli ogw'ekiri, ne kivaayo ne kisembera wano. Kati wali ate wano ne wafuuka eggombolola, wali ne wafuuka essaza. Kati wekiva ate ne kigenda kaakano wekiri e Kanoni. Naye nga wano bassekabaka bonna bwe bakyalanga ku kitundu kino nga bazze okukolamu emirimu, obanga kabaka agenda okusinziira wano ate agende okukola emirimu katugeze nga egy'okulambula abantu bo okuyigga, kabaka bwe yagendanga okuyigga naye nga yasinzidde wano, nga kino kye kinaabiro kye mwanaabira ng'akyadde wano era ng'asuze wano. Kino nga kye kisenge kye, ate kati wano nga kye kinaabiro kye. Kati baaba ab'Obote we bajja ne basalawo ate ekisenge kya Ssaabasajja bakifuule akattiro. Anti era jjukira obwakabaka baali tebakyabutwala nga nsonga, era ebyo bye baalina okukola era nabyo balaba gye byabatuusizza. Awo nno we twebaliza gavumenti ya NRM eyafuba okulaba nga efufugaza omulabe ne tuba nga obwakabaka buddawo n'ebyabwo ne biddizibwa. Ensonga nkulu nnyo ffe ng'Abaganda okugyebaliza olw'olutalo olw'amenunula ga Uganda olwaleeta NRM mu buyinza. Ebintu by'Obwakabaka ne biba nga biddizibwa.